Baali batugamba nti bw'obeera ne kasikonda ng'oteekawo wano akapapula ku ki bagita batya ku kyenye nga kasikonda kavula. Then as we grew older ne batugamba nti you need to take water. Then abalala bagamba bw'ofuna kasikonda, then what do you need to do? You need to obeera toyina oxygen. So I don't know ekituufu kye kiriwa. But tudde ku nsonga ya house helpers. Radio 4, hello, sorry. Radio 4, hello. Kasikonda ntwalaganya. Hello, Radio 4. Naye bali kuwuliriza mukwano. Yes. Ye mukwano kumulamwa. Yalina okuleeta omukozi gw'ayagalaga. Kubanga omusajja bw'oyita mu ky'omukozi n'omuleeta ewaka, ajja kulowooza nti omuleese nga mukyalawo, agenda kulaba embeera ekyuse ewaka. Ate oba bamuleese, kanga na wasiwasi yonna agamba, naye Saamu ono, omukozi we yamuleese naye simutegese. Okay. Kale mukwano. Kale. All right. Radio 4, hello. Ku 07052103 ne 0393104104. Radio 4, hello. Sorry. Wanji. Naye bali kuwuliriza. Ansumbuwa ate wano kirabika. Nja kudduka nfuna amazzi weegali. Yes. Yes. Ebyagala yakena tutukwatako. Katonda nga mukwatiramu awaka. Mpulira. Omwami asobola kuba nga asoboleta omukozi. N'omukyala asobola kuba nga asoboleta omukozi. Naye ekyenda balinda mu kusawa n'eno. Omwami gwandibadde nga gwasasula omukozi oyo. Naye ekisinga okuba nga mukwatagana mwenna. Wasooka esiŋŋaana nga nze sirina budde bwa kunoonya mukozi. Naye ng'ate omukyala yalina obudde bw'okufuna omukozi.